Kafeero nga tuvudde ku nsonga z'okusomako n'ensonga za State House ne President. Wali ozanyiddemu President ebintu bino by'ozanya? Tobimuzanyirangamuko? Kibi nnyo. Lwaki? Kibi nnyo mu biseera bino. Kibi nnyo mu biseera bino. Kubanga kisobola okuba kalekita y'ekigwo. Mu maaso ge? Bw'opafomingira mu maaso ga Bobi Wine ne bakulaba. Kibi nnyo. Era opafomingira mu maaso ga Museveni. Kibi nnyo kyovula kati mu media tutambulira ku bwerende. Nti abantu bonna abagenda mu tubonga naawe. Abalala bafiirawo. Abalala bajja balina eriiso limu. Abalala bakutukako amagulu. Abalala bazoliga. Abalala bali alimu akatemya ne bali mu intensive care. So abamu bebakawo nabo batubonga nabo. Era ffe seba kijje biseera twali mu Comedy Files. Twabali bagenda twalanze ne Maria ki. Nagamba sina mwana wa Comedy Files yenna gwenta. Olakinakowe ebintu ebyo. Oli akugamba nti wali omukolo gwa Museveni na Kaseke. Ne kubeerako media houses nnya ez'amaanyi. Ne bakulaba nga performinga ku millioni ezi 2. Kyokko yennyini nagamba nakuwadde ddiiru mpaka aga. Atano. Wavuze emmotoka n'okomawo ne millioni emu. Naye nga asayinize millioni 7. Notta ekitiibwa kyo. Notta kubanga jjukira gavumenti erimu abantu batono. Audience yaffe erimu abantu bangi. Kafeero tozanyirangako mu maaso ga President. Comedy wo. Tutunuulire obuweereza bwo mu mawulire. Ntandika okuwulira Radio Simba mwaka gwa 2010. Nga ndi mu Pittu. Ne mpulira Omulangira Ndawusi. Ne gasta. Chenda musamusirisa statu fe mu Radio Simba Masaya jedem. Omulangira Ndawusi ne gusi ne gasta rwabadde bakuwaza bamulusa. Nga Simba enyuma. That is good. Nze nakkiriza Simba. Omanyi abaddugavu tetwagala kukkiriza. Nene radio station z'endala nazo ziddawo bali nga Bobi Wine bwe yagamba ne zikkiriza nti Simba. Empologoma y'eddembe. Entegesi y'ekigunda ky'omwaka buli mwaka mutala bitaagujo. Yatandikirwa ku musingi gw'abasajja nga Alex Mukulu Basenkubuge bajjejje Semanda abasajja abalina art. Naturally. Era Simba ye Barcelona temala gatwala buli muntu. Kyovola Simba togiwulira nti ejjo omuntu ku radio eno emututte ku radio. Tetwala bagalakitiko yezimbira abantu baayo. N'okujja abantu bapolize na ku radio bwa wansi eyo byalo. Ne bazimbamu ennono yaayo. Kyokka omuntu ava ku Simba. Abeera multi purpose. Abanga ngalo ya kisyala kisajja. Yekuba ennoga mu ttooka ate yette ensekere. Omulundi gumu? Kane omulundi gumu ako? Omuntu engalo ensajja. Yekuba ennoga. Olunyiga bw'otyo ettooka oba kawunga yekubamu ennoga n'osena n'olya. Ensekere olukuluma yegikwata n'egitta. Era kyovula nti amooti asooka okusoma amawulire. Asooka abanga embuzi, asooka ogera ng'omutoola ate ng'agenda tabikola ebyo. Ne Simba kyovula Radio Simba bwe ntandika ojjogerako nyiza obutakoowa. Kubanga erina reception ekubuuza nti oyagala ani? Tinjagala Mr. Colin Mutambo ti jangu. Tewali kampani wano mu Uganda ekikola. Wanelaba general manager. Era otya. Nti ogenze ku radio ku TV oba gundi nti olabe programs director gwani. Niyo ogenda ku Simba mandevu n'avaayo mu office. Naye no kampuni ya Olokoso naffe tukikola. Nti oyagala ali baavu wanje. Nti oyagala general manager babulira enjiri egamba mu bbiri eyo nagandi ze nkwata simu yankuba. Naye kampuni ya Olokoso emotoka ya sister Kasambu. Alright. Kampani ya Olokoso bw'oba oyagala general manager Idris Lukwago omutuukako nga n'essimu tokubye. Ayina akadirisa mwalengeera abantu oba oleese mawule gaakubika tajja ne bw'akulaba mu akasente asobola okusala ekirevu. Thank you. Njagala tutunulire ku Simba wakolerayo bbanga ki? Nakula negomba Radio Simba ne ngamba maama nzija kukola ku Simba ne Kampala. Nja kukola ku Simba nga njagadde Simba nga Simba ekusesa okuva ku makya nenge ine ebintu babiri nga bola Barcelona bwesamba erina unique styles. In fact Barcelona yemu ku team ezina total football whereby ne Messi ateba atena kuba defense. So nenzije Kampala okusoma amawulire nga ngenda kukola ku Simba
era n'okola ku ssimu n'ensoma amawulire kuwumuka ati n'empulira omwana kati ali anabyenigios byakoleramu ng'ali mukunywa ne bannaawe n'abagamba gwe banne ebiro ebya media tubiveeko natuuse ku bukedde ngaliyo babuto ddene ne bali boolanya nga bakola banne nga bintu byebakola bizibu otuuka ku Simba basenkubuge nga bali wali bazibu ne muganze njagikolako omuntu akola statement Faruku yali mutegeevu nnyo omuntu akola statement lwakuba banne nze kizibu okunkakasa nti omuntu omubi aba n'omutima omulungi kasito kasalamu nsikako butala katuuke zakako buta olwane mubi ani mubi find x if y is given solve for n kakati maliriza ndi mbeera mu yattu 2:13 waliwo oyo mukulu wange era bwe nafa naye mukyalo Victor Wamala ye naye baali bagenda kumaliriza baali banatera okumaliriza in fact mwali mundi mukugenda nanyumba ku kyeyune Ivan Zungululu nga nkwasa kyeyune nga ntwala ku Simba eno yenkola ya Simba ne bwogenda kati tuuka ku reception obaganize mmanyi okukola ku mpewo bakutwalewo mu production bakuwe microphone somulula bakuzanyire byokoze bakubuuze gwe wenyini binyuma obagambe nti nedda bagambe kale webale kujja kukyale ku radio Simba ne bwogamba nti kuno omulundi mbadde ntidde naye oguddako nja kutereeza nti oddi nti kulokutandika nti komawo era eno zo companies andi okusinga ka media houses okubbanga abakozi in fact ekijja okusuula Simba kuba nti kati abaana abalina talent bagenda bagwayo ate nga Simba ekuna kyalinga okuva mu production nekuyigiriza ati waayo paka kumpewo era bobba omukozi wa Simba omubba ne sente nyingi kyokka abajja kugasa kafeero wali okola ki ku Simba ntuuka zaludde nga bwakawungeezi kyene yagenda nange omanyi bakolanga programu ya kawungeezi nga tanafaayo naye tokamalirawo baali bakola gundi mukulika eyo ntuuka nyingiza nsanga esiteriiko nga bugumu liri muli baali balikodinga bonna baseke lwali lwakuna kati ndawusinga alina kafaani kana akatono ng'akeeta ddaawo kakuba ku lubuto musajja alina ekirevu kikomeeno kyeyune n'agenda akola statement oyo yagambye alina jokes 10 sinnakimugamba nako ndawusanga microphone yiyo sumulula nenkola dakika nga sannanga nti is good yetaa kutereeza ndawusi okukkiriza ndawusi oteeka okubanga oli kuba ndawusi talina mpisa talina mutima mubi talina mpisa but is a bully a typical bully asobola okubulinga n'emirembe negikugwako nensigala mbona abaseke kati waliwo abaana be nasangawo nga bamazeyo emyaka egi bakyali mu production bakolakola omuntu nti obulangolanga obujjookojjooko nembuuza omwana bamutaka serious so omwana oyo akola wammweyo ku gundi oba redi akawungeezi muzeeyi musimanya muzeeyi ne mubuuza nabo bakyalenje mugamba okufuna omulimu ku Simba nti Simba eri open naye n'okuba ne talent ne muga kati nze enjiri era ngenda gufuna era gwagenda okuwera 2013 mwezi gw'omwenda awo gwe 10 nga ndi ku mpewo nze kye nakola bwe nava kuwumuka ati nga maze no graduating ne fact ne nefuula nti sinafuna internship ne ngenda ku Simba ne mbeera mu newsroom yaabwe nga mbaze nti newsroom omwezi ogugwako gwa internship nga ndabye ndawusi omwezi lwaggwako nenda bandawusi nga bule nnaku nga 3 internship ogweko ne muganda ndawusi nsobola okukola ku mpewo nanga nti jangu ku mandi nembera ndawusi emyezi 2 mu production nga nkeerawo nakutuma CD nakutuma flash nakutubonyabonya leero nagandi simkoye ne mukola ninga buli kyenkola ngamba this is good but there is something you are hiding for 2 months. There is something you are hiding. Kati rumu tuba mu production byonna mbikoze kuli amneta mbiko idea geneta ndawusanga alete ekintu kigende mbisanga wano. Buli gentanga that is good but there is something you are hiding. Tuba tuli mu production omanyi production ya Simba ne Hot 100. Yes same. Tuba mune ba Kahuna ba Shovone bisere bali bakyaliwo tulwa dida jero ne bandawusi nga bakola akalango k'abantu ababba ebyobugagga byabamulekwa nga baagalayo omuntu ayogera oluzungu Luganda because for the Shovonis and the Kahunas nga baagalayo omuntu ayogera oluzungu Luganda ninzija ku microphone n'enduogera
Ndawusi nagawa yotamale mirundi tandika okolowe. So Edalo ali wa kutano. Tamale Ndawusi yazuula ye yakuzuulamu ye ngamba oyo tamale mirundi gwoba okola. Kuba Ndawusi okkiriza nti bantu bangi balese ku ssimu nga oyo tamale mirundi gwoba okola. Njagala okutwala opportunity eno wano wenyini wondabira mu kamera okwebaza omulangira Ndawusi. Nze ne Kasuku ne Simon omunene w'ekibuga ali ku Vision Group. Ndawusi yatunachabinga yatuscoutinga fenga abasatu era twakukalubiriza nnyo naye Ndawusi ya scoutinga bamoti abo bonna tukwebaza nti tewakowa n'olunaku olwaleero tuli kye tuli because of you. So I salute you omulangira Simon Peter Ndawula. Ndawusi biri mu pale bizitowa. Ndawusi Ndawusi single-handed yaleta Nisendre okumujja ejjinja bali kushonga tanana wakusula namtwala mu Gagameo. Ndawusi kuli Sevens ajja kusimba olangira Ndawusi wali ng'alina kayiba kali hano. So Ndawusi alesa abantu. Thank you. Njagala otunyonyole ova otya kusimba era lwaki wavaayo? Kakati kusimba olontandisa okola busikiti mbisanga wano. Tamale nkola ka sikiti kalungi basenkubuge bazze bakagadde babuzani akola nga Tamale kantu kalungi ako. Kati 2013 atandise 2014 kati kuba kugenda mu 2014 mu gwe 10 Soloti etandika Senkubugo olwavudde kusimba agenze ku Soloti femunyo kati Kidomoole ono gwenkola n'ebizonto akubira Senkubuga amugamba nti watandise ready empya omwana ono tumulina wano mwana mulungi neki kikulu nnyo mu bulijjo obutatandikira mu Maniyu okutandikira mu QPR Queen Park Rangers oba West Ham. Then Maniyu webekola signing ekujja mu gundi kijja kola amawulire okusinga okuva mu Maniyu kudda mu QPR. Nange omwana ono yitaagayo ku ready entono. N'ekirala Simba tejja sobola muwa sente ajja kusigala mwavu. Kwejja atandikira mu sente entono. Naye mutwale bwanajje ajja kubeera mpuuta mu luzzi. Empuuta kyekyaleese empuuta. Ebyennyanja byali bingi mu nnyanja. In fact Obote yabireeta. Nagireeta ne babiteeka mu nnyanja ekendeeza obungi bwaki kati empuuta erya nanga bwanajja ku Soloti ajja kuba mpuuta. Dr. Tia Male aka Kafero Innocent Toby mwana omugo gwa Musa gwotwala abagundi mu sensubizi owayo oda bakutwala ku Soloti batwala ku Soloti ntuukayo omukulu Senkubuga ngamba nti Pastor Bujinga awandiisa abantu ate kati gwe takumanyi nze nkumanyi naye ngenda kuwaayo busente bwe buti gwokola omulimu nga ye yakusasula. Okay. Nedda Pastor yali asasula nga bulinga bwalaawense naye kati buno bulango biki mwana wattu okuyita wiiki 2 kyamazima Soloti yali nnungi. Pastor Bujinga najja abuuza Kafeero yaani ne bamundaga nanga oli mwana muto oli musajja mukulu tebansiba okozesa omwana omuto nanga jangu nga mu office yange ne sente buli lunaku. Pastor Bujingo ye muntu asooka okundaga ku kye bayita sente ezaddala nga ino bulango omusala weeguli nona sente we buli. Pastor Bujingo for real njagala okumwebaza kino. Pastor Bujingo ali anjagala nnyo nnyo kubanga nali performinga bulungi. Ekyo oli kyagamba Kidomoole nti yeetaagako abantu wagenda nga yeegazaanya. Kati Senkubuge naye nga kimuwa emirembe kubanga yabanga talina kubeerawo buli kaseera nga tukola nga tulina ttiimu yaffe ng'ekola bulungi. Naye oba omuntu si bwante nti bwe yakaabira jjo n'enkya byagenda Pastor Bujingo yangoba bugobi kiddemu. Pastor Bujingo yangoba bugobi akugoba atya? Bannange ebyo ebintu bijja kuba biwanvu. Okay kale bijja kuba akugobera ki? Naye bera bijja kuba birimu obusolo sofa bijja tuzza mu stories zetwagala kwogerako. Bijja tuzza mu stories yakugoba oliwa kati lumunva wanendejje mu bigezo nzirayo Pastor Martin ampita David Martin angamba jangu kati yali akutta olupapula nga mmanyi ampitira kalango kubanga naye yali general manager naye nga marketeer nga naye abaako obulango bwa mpate nga nze nali creative director nga nina okubuwandika tuge tubukola nambagababona nga nti bakugobye. Yakuwa baluwa nga nti bakugobye yali egamba ete baluwa
teyampa bbaluwa teyampa bbaluwa banga yangabugayo popularira kutuka aliko bintu bi naye yangabuga nti omwami awo pastor akugobye olw'ensonga eziyinza okuyingiramu emboozi ze saagala twogereko waddamu omuwuliza nga akugobya bukyanga okuva olunda oyingira bulengezi motoka ngiriko praise the Lord naye ekiyinza okuba nga naagala okuddamu omulabako naye twayawukana musumba era akyali musumba musumba muki kati eriggwe simanyi naye nga nze ekigambo ky'omusumba mankiraba naye nga nenjagala okuddamu mulabanga nze nalwala ewa pastor Bugingo n'asasula miliyoni zirenga mu 5 yagamba munoonye eddwaliro n'eriggule mu Uganda mutwale omwana bamulongoosa ne bannongoosa n'asasula ssente nga ndaba namugamba ngenda kuwumulamu wiiki nga 2 oba mwezi ngendeko wa mama nampaapu kiipo n'omusaala ngusigala nga gujja naye ebirala byonna pastor Bugingo yanyamba nnyo yanyamba nnyo bw'owulira mu bulamu bw'ensi eno omuntu bw'aba yakola ekirungi ky'otambuzanga bw'owulira erinnya Bugingo Aloysius wadde nga tomulabye ki ekikugira mu birowoozo ekinzijira mu birowoozo byange ekifaananyi ky'omuntu alina kkanisa ennene omuntu w'omumawulire era Bugingo y'omu ku bantu bwe mulowoozaako gwensinga okwebaza nti mwamutegeera bubi byonna bye mulaba pastor mukama wange byakola byonna agoberera mukama eyamusindika mu kibuga okubuulira enjiri abalokole n'abatali balokole kubanga buli omu aba atandika obuweereza bw'obulokole wali olabyeko ng'omuntu ayingira mu kisaawe substitute gundi kocha amukwata nemugati kati olaba wali bano basembere wano bano bagire bati gwotambula odda wano nga kale namusindikayo nawe ndabanga akuba akabonero wano nayingira mukama waŋŋamba yingira ekibuga obuulira abalokole n'abatali balokole kati mukama oyo kye yamugamba kyonna kyali mukola kati era neewuunya bamukulisizayizinga wasabira mu kyaki ya Bugingo kumala bbanga tewali saasabirako wa Bugingo lwaki si kyaki yange bakugoba ku salt ozzaako ki nzirewa nenzirayo kusimba kubanga kidomoole ono gwenkola n'ebizonto yaŋŋamba kuba baali bansetingidde gundi beewuunya nnyo okulanga Bugingo agobye kafeero kuba baali bamanya njagala nnyo ne bansetingira abakozi banne bansetingira nzireyo mwetondera oyo gwenkola n'ebizonto yakomerera naŋŋamba tomwetondera lwaki you have a talent and I know I'm your master kubanga oyo mukama wange Julius ye caretaker wange media anganze mbadde nawe manchi osobola okukola nekyosobola mbadde report mbadde nzifuna okuva Senkubuge nkokola bulungi ate ng'osiibawo ng'ojula nakusulawo ddayo omugambe nti kino kyekiremeseza station yo noddayo nobimugamba twali wali ku Bati Valley nobimugamba n'akuddamu ki n'asirika paka nakati wasembayo ddi okulaba omusumba Bugingo olwo paka nakati siddamu mulaba omulungi alaba tulina kafeero nze waliwo omanyi mu bulamu wabawo amapensa mangi nga bwegati naye nga waliwo eryalwere nalikakaganidi sito era ngaga nti galikona osobola okuganyiga naye lino tolinyiganga walinza okuleeta obulabe kati yenze oli pesa Bugingo buli kyakola kyonna mukama wange omulungi oyo katono mukama tetumanyi oba wankole naye kyonna kyakola mukama yamusindika mu kibuga okubula abalokole n'abatali balokole kyeki yamugamba yali mu following instructions. Thank you. Njagala oddayo kusimba bakuwero kaminga. Zira kusimba bampero kaminga. Binsanga wane yali etawa ebatawanyiza Musenkubuge beyavaamu nga babulidwa perfect match. Bwenzirayo kati nze nagenda okulaba nga okutambulira mu politics kubanga binsanga wane is more of politics kujja okungira mu politics. Kati nga abantu abali bamanyi nnono yaki ekyo bagenda bagwamu nga programu emenya n'enyingizawo sensationalism. Ne tukwatagana n'oyo akomerera oyo zonto. Mama
nnyabo eyo combination for real si kwewaana emyaka gyonna gyekoledde kusimba 3 nga nzeeyo tewadde morning shade egiwunyamu ova otya kusimba omulundi ate omulala natuuka omanyi mu bulamu omuntu atambula naggambye nti buli mu bulamu omuntu aba n'enzigi ez'okuggula empitirivu lwaki abasajja b'omu makabenda nti omuwala omukwanira kayeeni oba n'omusanga mu gootirwesi oba n'omusanga emunyonyi oba ku garden city bw'oba okyamukwanira awo womuleeta oba n'omutwala ku kifo ekisingako awo kasita kkiriza ne mwegatta emirundi nga 3 otandika muleka waka ng'alaba firimu lwaki abakazi bawaka bangu kwendako nti abasajja babagayaalamu era gwe omukazi gw'ogayaalamu waliwo amulookeera kati mu bulamu bw'ensi omuntu abeera awo aba media practitioner babeera awo ne batabaako kiddako kati nayina okuggula enzigi endala bw'oggula olusooka togamba nkoti ne gundi alemedde embwapukamingi oba gundi aludde nnyo mu vira oba gundi aludde nnyo awo oba obutakula mu bulamu kwe kusanga omuntu nga mwasomanga naye ng'abanga alina ebibuuzibuuzi byanyumye ebitalina makulu n'omusanga nakati nga muntu mukulu naye nga byakunyonyola gundi takulanga mulina mukwano gwange ye buli mwaka anyumya ekintu kiri kimu batuwa omusaala mutono kyokka ate ye buli mwaka ayongera okunaayiza abakazi ab'enjawulo n'azaala abaana oyina abaana 8 oyina abaana 8 okaaba musaala nti mutono omusaala munnaye tegubanga lubuto nti olufuna lukula ne lugejja omuntu aliko gavumenti omuntu aliko board of trustees ne board of governors the board of governor of men etuulako chairman yali awo ku fly ani ateekako omukono gwenkomeredde nti bwasayininga ekipapula kibeera ku board of human being oyo gwe bagamba nti fountain of honor yaliwa wano wosonze wangi oyo olinzisa nagenda okulaba nga neetaaga challenges empya nali mmanyi nti nkoze Molini alina omuzoogo kasita wangula ekikopo ng'avaayo nagenda ku Soloti nenkola bulungi ne bakugoba ne bangoba ne performinga bulungi ku Soloti ku Simba nenzirayo ne performinga bulungi kati ne nasookawo era navaawo performinze bulungi katogobeddwa kati awo ne ngamba nti radio bye bye era bunaga mukama wange Mandevu namuga sina radio entutte nze sina muzeguzunga mu media ekibi kyokuze era abantu bangi bagenda kufiira wano yebbula osobola okubeera mulungi okukola ku TV endala n'otuukayo nga ku bataano abasazeewo jje abasatu tebayagadde ojje nga ababiri be bayagadde ababiri ne bakulwana oba bakozi banno okulwana n'ofuuka mubi n'ofiira eyo ekyo kibeerawo ku bantu bangi akusuubiza miliyoni ennyanga akutwala naagenda kulaba nga naawe wennyini tezikyakusaana ne batanga kuweemu 6 ne batanga kuweemu ate jjukira omukazi omusibule mwangu kujooka kuba bambi abatakyaswa kudda eri oba omulina gye wamujja kati bambi ekitubuzaabuza nnyo wano nti nvudde kusimba kagenda ku CBS kagenda ku Bukedde kagenda Kaboozi osangayo environment kati ffe kusimba tetwalina mukama waffe nze aga nga talina buyinza bwongoba simba erimu ISO angoba yampa omulimu era parking emmotoka enaakola ebyo nange nenkola ebyange lwesikoze enkubira ndawusi tiba nensiranye empiseewo nizukuseemu kitundu nti ye kale katwikiyiyewa ndawusi kumakyalo oba nsiranye empiseewo kidoomu oli bane jamu angutte ffe nga simba kati kizibwa leera n'ekirawo omuntu okukola nze kiyinzibwa okukola ne wano ku terefayini gyembeera eri ku simba nkola kyenteekedde okola mbeera ku mpewo nze simiisinga kubeera ku mpewo mpozinga ensonga nnene nga nange njiwulira nga nnene kati oba onjagazaki era zo meeting nkulaga nti nizo olw'omukaaga lw'okola meeting mba neebase kuba lunaku lw'embeera ewaka lw'owummula ate ku simba batumanyiza meeting ebaayo nga 2 omwaka ate Mandevu amala bbeega bane mujje mu meeting kati bw'otimba wali atajje meeting 10,000 sigijja yenze tomala kunsunda era ffe kati ffe tukusiba tulina mukama ffe nti mukama mmwe nti aga ayingiddemu mubona emiwago ezo kampuni katolaba zantama sizirabanga nako mukama waffe Colin
mukama waffe Colin general manager Colin Mutambo nga tuyinza okubako gwe tukuba najja ku kadirisa bw'omugenda ambulango bambi mbadde mbeegayiriraako temukuba muntu ndawusanga Colin ddayo mu ofiisi mbadde ogezi naddayo general manager genda mu company ndala ogere ku human resource omulabikira nabubi n'akugoba so freedom banga nakiteekebwa nti simba yange kusimba ogenda n'olaba buli gweka okuva ku basenku bugedda bw'oba n'ebyamagezi byogera n'akuwa obudde ne mwogera ne bwe ziba saawezi Kafeero okola kikati okola mulimu ki nkola ku BBS Telefina eyava mu ttafaali eyammwe nammwe byaffe okolako ki nkolako nga presenter nkola Fresh Class nenkola ne Dr. T nembako nenkolako n'ebirala Lalawo Productions buli dina ddi Fresh Class abeerawo olw'omukaaga essaawa 7 era abeera ku Volongoto UG ne ku page za BBS bamuteekako Telefina nenkola ne Dr. T abeera essaawa 10 buli lunaku iseekawungezi ku BBS wano w'okolera oba ku BBS gy'okolera oli ku mwana waani oli ku contract oba bakujuna bujunyi Telefina yaffe kyoba omanya kati bwekibanga kyaffe tuyinza kuba najje ku mwana waani yaffe iyo yaffe okay naye nga mukulu Kigozi eyandeeta mukulu gyo Kigozi eyandeeta ku Telefina oli ku contract company nene established yawa kabaka omaze emyaka 10 enzo obutaba na contracts kati nkolako nga nenkola n'ebyadala byange bya comedy besides TV ne comedy what else do you do ndi mulimi wa vanilla achayina katale Bannayuganda muli bazibu ekiyamba omuntu okulakulana mu Africa biri ebi ekisooka eddiini ekyokubiri waliwo wotakola nga toli musiraamu waliwo wotakola nga toli mukatoliki tosobola kukola mu kiyeme nga toli musiraamu waliwo wajja okukalubira okukola nga toli mukatoliki neggwanga tukikkirize tukigaane obulamu bwaffe mu Africa bufugibwa nnyo eddiini neggwanga kati ekikyasinza okukuba abantu ba mu kifo kino bwe tusinzira emmengo mwagala nnyo ekintu ekyengera mu ddakiika ezi mwagala nnyo kano kafuna kakabikkule vanilla ajja nga tuli baana bato vanilla bwajja Madagascar leading producer wa vanilla mu nsi yonna yali ekubiddwa omuyaga vanilla n'aba nga tayina kane banoonyereza nga tuyinawo n'alinnya nnyo because waliwo scarcity najja n'agwamu awo bw'agwamu awo ne bamutema 7 mubi kilo vanilla kumutwala 2 mweji ate ng'onoga ebijanjalo 4 oba 5 oba 6 n'ofuna kilo vanilla omulima ku bugazi ki skero ki vanilla baffe bannanyini ttaka naye bajjajjange baalitunda ne tusigazaako yiika entonotono katubeeraawo ne liika nga 5 kati ze tulinawe waka gyeri sasa naye wetuli waka liika nga 5 zolima eza vanilla okungula buli luvannyuma lwa bbanga ki vanilla abeera mu myezi 9 alinga lubuto lwa mukazi obuzibu bwe kutundula nti buli kimuli olina kitundula mpozi e Brazil eyo ne mu Latin America waliyo enjuki ezimuwakisa naye wane waffe buli kimuli n'okuuma mundu vanilla akuumwa mundu kati omwaka ogwedde unfortunately bamutubbako maama yaliwo eka ne bamutubbako ne katwayongeddemu security n'abalaba nabo gye bamulima mundu kuba vanilla aliko akatale oli ne bwokera bukezi ng'akutemya ebiwawabu ebyo n'abitwala nga si ebijanja bye batunda ebiwawabu bya vanilla bingi n'abitwala asobola okujja miliyoni nga 5 babinoonya n'ebyakava mu kamuli kuba vanilla aliko bbeeyi n'ebimuli ebyakava mu bajusanga babinoze ku makya kyatunzi nga bakubbye naye kati ffe olwokuba tubuukira ti nyaanya ntulima ennyaanya green paper ntulima green paper mboga ntulima emboga olunda okulunda kwetaaga ebintu bingi sibeerayo kati vanilla nsobola tugenda kutundula era bwe naamala omusekera nnyuma nga ngamba mukama wange sendagire nesembajjo njagala tutunuulire comedy karakita yo ozanyanga Tamale Mirundi karakita eyo eyalondebwa
Ndawusi Mulangira Ndawusi ne Guzi ne Gasita n'agamba nti you fit to be Tamale Mirundi. Ozanyidde character Tamale Mirundi kumala bbanga ki? Nakitandika 2015 mu mwezi gw'okusatu awo. Tutuno 2019 wabangayo ku Waikiki eri wansi comedy olwa abana betwasoma olwa ntwasomanga nabo nga jantugiremu kuba nali ngenzeeko emabega nga sikolanga Tamale bino wakola comedy wa bulijjo naye fe kusimba batuyigiriza omusajja amuta Jeje Semanda in fact Jeje Semanda yayogera ngoyo Rainy bwayogera yaga nti innocent ekintu bwe kiba kyangu tokikola kati nga ntambula mu jokes nga bamalya kyobola abakola nezo nyangu kubba kati abaana bangi bakola jokes malya kye nagikwatako bwati nagiozaamu bwati nefuuka ye nga ne bwovaayo noga nti yange n'akapapula kwe nagiwandiika nga tonyumya buugi bwo kati mu kuva obuto bwange njagala nnyo okuyita muleni eyange online kyova olaba nze okugula kawundo $3.8 ngula Volvo nenjikuyisaako ng'omanyi ya miliyoni ebi kumbe eri $3.2 njagala tutunule character ya Tamale Mirundi eno gy'otambuliramu ogifuniddemu buzibu ki? Obuzibu bwensinza okufunamu nti nfunyeemu obwaserebu kisiraani era buli kintu bw'okituukamu okyevuma. Omukulu Bukenya Gilbert yagamba nti I'm a free person now, but the other times I used to be with bodyguards everywhere. Nekati I'm a free person, I can move everywhere. Kati ngai buzibu kubanga oyina okubeera n'abakuumi no oyagala ne watoyagala. Kati waserebu buno kintu ekibi ekikulumisa enjala nga chapati ogiraba wali nenga bona akyama bonaga agiridde bumenya bulinga kuholdinga lyanda mugundi bwoto okukwata eryanda success eringa lyanda mukulu gundi yakyogera oli Ashraf Semwogerere eryanda can you hold a charcoal like a ready burning charcoal like this? No. You have to so this is not easy. Oteekeddwa okuba omulogo ennyo oba omusabye ennyo. How many times has Tamale Mirundi, the original, attacked you ku issue ya identity ye? Mingi. Nabeera ku TV n'ayogera. Yajja kusimba yajja seriously yajja. N'abatabukira. Naye ndowooza that's Tamale Mirundi kuba kusimba yali amanyira yakolerangayo. So sina buzibu omufunyeemu. Buzibu tusinza okufunamu ng'oggyeko okubeera okulondawo okubeera kubanga mano media success yesalibwawo nnyo eddogo ne Katonda. Oteekeddwa okuba omulogo ennyo oba omusabye ennyo. Nze kyekimbeeza ku kyaki buli nnaku nenkwata ekitabo kino mmotoka yange tekibulamu. Kino ekitabo kitambuza obulamu bw'omwana w'omuntu ku straight line kuba Katonda agoba line agoba nga bw'olaba eggaali y'omukka olwo lwetuuka nekka wansi neyita mu ttano olwo weyita ku mazzi olwo weyita mu kiwonvu yaagoba kigambo ki? Ekigambo kino mpola mpola kitereeza obulamu bwo mu straight line n'otambulira mbulamu bazaddewo basuubira Katonda bw'asuubira kuba buli muntu yasindikibwa ku nsi alina ekyokukola naawe wennyini otambulira mbulamu bw'oyagala. How many times have you faced Tamale Mirundi physically? Namulabanga nga kyagenda ku State House naye kye namwagalako ebiseera bye twabeera ku tutagenda ku State House emirundi egyo nga sina futandika zanya Tamale nga kyasoma nga kyalina office nga office ye esinga okutuuza abantu kubanga he was a free person. Ngera abantu bajja ngenda welfare ngenda ku annex ngenda ku landizi ngenda Tamale Mirundi nga ku bantu abayingira ku State House 10 mu lunaku batano baba genda Tamale Mirundi. Wano wotandikidde okuzanya mu character ye muye kuzanyira mu kifaananyi kye. Wali omusinkanye ku wano. Oyina nteekateeka ki? Anti anyinza okumusinkana abantu ne balooza nti tuli mukola stanti n'atakyagala. Nyinza omubuuza ntagala kumubuuza n'alowooza mumanyidde kati mbeerayo naye n'abeerayo. Ekirungi nkozesa ddoboozi ye sikola byakola. Nkola jjoko zange nenzigatta mu waliwo ag'omu nkuba gagamba nti waliwo abantu abali close to him b'okonaivinga nabo bakole batya mwogerezaganya ne bamugamba kino n'asobola okuhayipinga. Tamale musajja mugezi nnyo tabeera mu mizannyo bwe gityo
kuba naye product ya Simba omuntu yenna yali ayingiddeko mu studio za Simba abawanjawulo ne ba politician abaali babaddeko ku Simba era bali vivid nga basegirinya ne bamuwanga Kivumbi tebamala gagooka n'abaali mu fans club ya Simba nga bamukulu Sekitto wa Kasiita banjawulo era tamale Kafeero Kafeero ozanye comedy oli mwaka gwa kumeka ngozanya comedy kati ngenda kunyira gwa kuna ngozanya comedy comedy akyusiza kimbulamu comedy akyusiza obulamu bwange obw'ebyenfuna now I can even be called a rightful thinking person in the society kwa mba nsobola okubaako opinion gyempa abantu ne bagiwuliriza kati bwe ngattako obulokole nti bwe nvaayo n'information yange nejja nenjiwa abantu ne bagitegeera bulungi kinfuula okuba omuntu abantu gwe beegomba oba gwe bagoberera kati comedy oyo akyusiza ekifaananyi kyange ekyemabega nti neevuga ndya nywa ndi mulamu bulungi bwa comedy obimenye tetuwuliddeemu bufumbo tuwuliddeemu kuzaala tetuwuliddeemu makako obufumbo weetaaga geometrical set omuli campus omuli protractor divider omuli ruler waliwo neno nayinteno gyetwakwatanga bwetuti waliwo ebeera wano 40 waliwo ne nayinte n'osooka okuba sikeeki diagram eyaki eya marriage kubanga obufumbo kwekwata bebaagala n'ababiri okukwata emikono gyabwe ne bagiwaayo kyeyagali ne bagisibako empingu ey'olubeerera kyokka jjukira empingu nze baali bansibyeku ku mpingu nali nkola akalanga okusimba oli najja nateekako empingu asikala nateekako empingu nenkola nga taddeko empingu gwene buli oyagala ogigira bwoti eba n'amannyo ng'etambula ng'ekkwata kyovula buli abuvaamu aba akoze ng'enkoko gye bamaanyiza empingu buli onyeenya bw'obeerawo bwoti terina ttabu naye erina amannyo buli ogira bwoti nga gatambula paka lwekkwata buno kati be bangi tebabibala omwavu tafumbirwa era tawasa kyova olaba nti aba balina nga bali mbuzigo bwa mirungi bwa lumu bbiri obaafuna emmutuka bweziti eziriko ebiwe kiwuyi kimu kati bw'ofumbirwa omwavu manya omuyamba kuyita mu mbeera gy'alimu leero atuuke gy'alaga ofumbirako bufumbizi naye ajja kulaba ebyana ebirina diifu za loole atye toli mufumbo olina abaana bameka oteekateeka kuzaala nga owezeza emyaka emeka mingiko kubanga bwe tutuna mu bayibuli muno obuvunaanyizibwa bwa taata bungi mu bayibuli katonda ye mulimi era ye nannyini nnimiro kati yawa omuntu ensigo yagiteeka mu musajja ensigo eyo giwa omukazi ne muzaala ensigo endala kati it's you to upbring that seedling to become a live seed in this world kati obuvunaanyizibwa bunene obwetaaga kubanga omanyi waliwo n'abalikola obulungi ne batuuka ewa Katonda n'ababuuza mutabani waaliwo ne muwala waaliwo kuba buno obuvunaanyizibwa baabusuula Katonda tadiibuuda bw'asindika omwoyo ku nsi aba alina kyagusindikidde okukola kyekyanzija n'ebyobufuzi nze mmanyi politikisi nali emyaka 6 7 P5 P7 ya nga mpaka n'ebyobufuzi n'abasajja nga 3 nembawangula ne bampa ssente njagala tutunulire Kafeero wadde kyambuuza ku bizibu byenfunye mu ekira politics politics afunye ebizibu bingi bwe natandika okukola tamala emirundi ng'akyawagira NRM ng'atambulira ku NRM naye mba nga jokisi zange nange nziwunzikira kwani ku NRM kati n'atuuka n'avaayo n'aba ng'asigadde agamba awagira Museveni n'ate ng'awagira people power kati awo ne nfunamu challenge n'ekirala omuntu akikujwetekako nti owagira Museveni era oluwaga nti ako ka Museveni nga bambi abalimba abamu ne batuvuma onakuvuma notwa comments nakukola comments akuvuma nata kyakuvuma naye ng'agamba owagira Museveni so kyekintu ekyankutula ddala ku byobufuzi tekitegeeza nti Museveni simwagala tekitegeeza nti Bobi Wine simwagala tekitegeeza nti Bobi Wine mwagala tekitegeeza nti Museveni mwagala but I'm a person who is serving my nation kubanga ne kyaki yange gyensabira ne wiiki nga 3 mabega twadde mu kibuga nga tusabira eggwanga tutandikira wandege yaawo paka ku katikati nafuuka omuntu asabira eggwanga
kuba Bible etugamba nti musabira abakulembeze ne bakabaka ensi ebeeremu emirembe n'abantu bonna. Museveni n'omusabira ne poliisi n'abasawo n'abasomesa amagye n'abantu ssekinomu ensi yaffe ebeeremu emirembe n'okwebaza Katonda olw'emirembe gy'atuwadde. Wadde oli omwasa ovaana Uganda tuli mu mirembe, Uganda tuli bonaabona. Nenze nnina okusabira ensi ne Bobi Wine mukulembeze. Awo wava ensonga gye nabadde njagala okwogerako leero nti ekisigenda osinga okusuula abavubuka nga bw'otulaba wano. Because Africa has the youngest population in the world. Tulina abantu balenjingira ku myaka kuva ku gumu paka ku myaka 25. Jeje emyaka egisinga okuba egy'obulabe. Kuba ofuluma university Makerere ng'olaba omanyi. Olaba oli mugezi nnyo. Mamanya omwana akwata essimu bw'ati. N'ateekayo comment n'awandiika ng'amanyi buli Museveni mbwa eyo mbizzi ez'embizzi n'omusanga ate avuma Bobi Wine oyo munyi wa njagalo. Neerabira ekintu eki kye nayiga mu bulokozi kubanga bwe nagenda mu kyaki y'omukyalo oli Pastor Sarah yatandika yakkakanya obulamu bwange yandaga siina kyendi ali siina kye mmanyi. Mu bulamu buli muntu ateekeddwa okubaako omutayimba ogumukuba n'akka wansi. Ekinkuumye mu media ebbanga lino nga sigudde n'olaba bamakanika abalala nga bagudde tebalina mutayimbwa tewali yamugamba nti tonnatuuka kukola kivvulu mu kisaawe kinene bwe kityo. I get your point. Era nze maze mu komedi kati kuno mwaka gwakuna we bandigambidde nti we nanteekedde ekivvulu saakitegeka nakiteeka oli wagamba nti kati alinga ngaggwa kate nga lwaki lwakoze ekivvulu ate nga loba comedian bendaba nga akamalayo emyezi egi ng'ali mu kuteeka kivvulu. Bwekigaana buli muntu alina okubaako omutayimbwa oba ebiri oba esatu ogukkuba n'okkakkana kitegeeza odda mulayini. A person moves under authority. Sinagalaale. Kuba ne Yesu bwe yajjanga yagamba mukolenga kitange yajulizanga nnyo kitange kitegeeza naye ali under authority. Kikuyamba nnyo bw'obeera under authority n'abalala bajja wansi wa authority eyo n'ofuuka muntu wa mugaso. Kibi omuntu okutambula obutambuzi mu nsi nga tewali agambako kati be bavubuka be tulina. Mu media ekisinga otukuba amaalo omuntu ayingira n'amaalo jjukira embeera gye nayitamu nga ntambula okugenda kusimba ku bigere enkuba n'enkuba ey'okumakyawo saa 12 awo 11 ngenda binsanga wano siina mmotoka kati oli bw'afuna obwa serebu n'atuukako ku gundi onaagula emmotoka wiishi ya $2 mwesi neekuba ekifaananyi ng'agisowoliddeko waggulu. Kati wali akuwagira nga balina V8 nyeewaka kati bwakulabaga serebu wange nzira nagamba nakolako interview negaa nti n'emmotoka nnyingi netondaba nko kifaananyi kubanga okuba ekifaananyi n'emmotoka ng'oli ewaabwe yetwala amagi toka ggwe gye weekubye naye ekifaananyi si kibi okuserebuleti nga ng'ofunye ekintu nate si kirungi kulaga nti kyofunye kitekibangayo. Kati mu bulamu amaalo gatukuba amaalo g'e Masaka amaalo g'e Luweero amaalo g'e Ggulu amaalo g'awa gatukuba nga tufuuse baseremba. Amaalo is over excitedness. Buli kimu akakiraba ekyokubiri malala. Amalala kwe kulaga abantu kyoli ng'ate bakiraba kyoli. Okujjukiza abantu kye bamanyi. Okukwata ebisunzo nogera ng'owuuba. Gwe boss kati nze mukama wange sendagire manyi boss wange. Teeta akunkubira simu nangamba nti nze mukama manyi nti sendagire ne semba jjo bakama bange ku BBS paka kubasembayo. Kakati amalala gakwogeza utalina kwogerera gakukozesa bitalina gakusirisa utalina kusirikira gakulumya enjala nga towanirumye twanjala gakwasa emitwalo 5 oli munyonyo Rajivu ayiye mu mwezi ejjudde nawe serebu wafunye show 5 wa muhanjo bankaaga nawe n'ogijjayo lawundi ne wesanga nga aba artist bangi in the end abantu abatuwagira nga waliwo omuntu kati ampagira nga ali mu senior 2 kibi nnyo omwana otuuka ku university n'asanga ku border ewandege nga bwe wali lwaki osanga nnyo ba artist abaali abalungi mu mbeera embi maalo malala bakazi dogo abakazi bonoona nga bwolaba omwana performance bweddiira ng'atandisa abasajja omuwala nga omwana performance yembi ayatandika abalenzi no artist yenna kasita atandika omwenge n'abakazi
kiza rate kwayiyiza yes, chobola amaliyaki ayinza okuba yagwa obanga tannagwa naye lwaki akyasa okutambula ebbanga gwanvu ng'akyanyenya akakira obanga akyasamba bwati tanywa omwenge otandika okukwata microphone ogenda ku stage kubanga onyweddemu ng'olowooza hype gy'olina ey'omwenge ye hype ya show kumba audience ekulaba abakazi baba n'ebisiraani naawe oba n'ebisiraani mubiga ab'enjawulo okwebakaabaka n'abantu b'otamanyi ne ssente zo zigenderamu kubanga obwenzi is cost bwa bbeeyi mu kibuga tetukyayindira mu ttale. Nina mukwano gwange is an economist naturally an economist era yasoma economy ne economics yali annyonyola n'aŋŋamba nti ye yasooka n'abuuka nti abakazi batwala essente n'abeesalako n'asigaza basajja n'akizuula nti essente ye ewooma nnyo ng'agirya bwomu andi oyo era awola nnyo akati obwenzi bw'ekibuga bwa bbeeyi tagaba naye awola obwenzi bw'ekibuga bwa bbeeyi olw'ensonga obwenzi bw'ekyalo omuntu omutwala mu bitooke oba mu kasooli wa gundi naye zino loogi ze baakanamya wuteri ziringa wuteri ini ziringa guest house ziringa guest house naye obwenzi bw'ekyalo nga ogenda mu kuluzi kisaka tewali ffi walokoso extra muyugi Ibrahim Kasegemanya tuline Kafero Toby Innocent Dr. T Amale osajja kudde otandise okutegeka ebivulu kamaleyo kano nga mu bufunze olw'okubulwa guidance naddala abantu abalina talent n'abagezi bakwata ekitiyo ne beeziika emisana ttu okweziika emisana kitegeeza ki ye muntu okuba oluyimba lumu n'avuma producer that is a good one kati nze mukama wange oli Sendagire muvubuka twenkana ndi serep nina ensonga mitwalo 2 mu nsi y'abasiru okumuyisaamu amaaso mu nsi y'abasiru well said kubanga ayina byasinga nina bye musinza bwe tubigattaganya tuba bulungi kakati ba artist bangi basigala balina basigala baggula oluggi lumu ne bafuna akatebe ne balowooze ziweddeyo n'omusanga ku bbaala nnyo ekiro ng'azunga n'alwala enkya n'omusanga nga yeebisse mu bulangiti n'omufaliso nga gukunyuuka okizibu wano mu Uganda okusanga artist asobola okulwala emyezi 4 nga takola naaba ng'akyalina akasene nga tazze ku mawulire kulanga nga tagenze ku live wire mbanaga kiki ekikuluma kabengo bangami bala 5 lwaki batumbiza erinnya ne beerabira ssente kyovola bamanager ne bapromota bagagga ate abayimbi kyokka nga ate baafunangako butono ku bano ze baafunanga bo bagagga kati mu bulamu bw'ensi era kyeŋŋamba abavubuka yes ebyobufuzi katwafuna social media kyovola ba China si buli omuntu accessinga internet bo baakimanya nti omuvubuka bw'omukwasa internet agenda kufeera muzibu kufuga ne mu nsi endala nga Rwanda waliwo byotayogera ku gundi kati ate Museveni style ye y'okufuga ye omanyi Museveni nze nabagamba abantu bagampagira Museveni naye nze nakyawako gavumenti ya Museveni maama nambuuza n'okumbuuza yakukola ki yakola kinga n'okukwera kogwe kuba nze I have reasons Museveni abakoze ebintu ebi bina ekisooka ekisooka ethnic cleansing ethnic cleansing kwe kujja mu kitundu ng'ekyabaganda mpola mpola n'okibagobamu ewatali jjambiya ne weesanga nga tone mukasa oli Muganda naye mu Buganda tolinamu poloti tolinamu wadde yiika y'ettaka if you don't have land that place is not yours. point eyokubiri tolina cash crop. The backbone of any nation is what they sell to others. Point eyokusatu kati oli mwavu tolina mmwanyi tolina pamba tolina saiso oli mwavu tolina muwemba osigala kufeera kuyingira kibuga abantu bangi bakeera kuyingira kibuga bantu bangi babbaatisa. Point eyokusatu yeyo gye mbadde mugamba point eyokuna
amabanja agamabanja gajja kufuula kubanga Bayibuli egamba nti omuntu eyeewoze abeera muddu wo yamuwoze anytime katuli ba slaves ate ng'oluusi twewolera ebintu ebitaliimu tuli baddu mu nsi yaffe ekyokuna ekisinga ekyobulabe Museveni kyakoze ne gavumenti ye nti Uganda yafuuka kiddukiro ky'aboonoonyi bw'otunulya East African country Uganda, Kenya, Tanzania original ezaaliwo Uganda is the smallest naye kkiriza buli muntu okuyingira mu nsi yaffe n'osanga omuntu ng'alina edduuka ennaakulabe ng'amaze mu myaka 8 nga talina na bbaluwa yeerosi nga mu Congo oba mu Tanzania oba mu Somalia oba mu Sudan oba mu Eritrea oba mu ki abantu abo bagenda kuzaalira muno nga n'abaana boogera Luganda nga kaana okulaba kayitu enviiri z'enyolanyola bwezi nenga ke kalubwamu olabe obuzibu ku bakulembeze abaliddawo kubanga oyo aba munnayuganda ogenda mugoba omutwalewo tulina abayindi tulina abachina tulina abapakistani tulina abasudani tulina abanyarwanda tulina abarundi tulina abakongo bonna bali muno kyokka Uganda ntono naffe mwe tuzaala ate tetwabateekako mateeka nti omuntu ajja n'agula ettaka n'ali owuninga kyokka ate ng'ensi olaba nga Sudani wadde erimu olutalo sinnyangu kuyingira ne bakukwata ni Sudani obabuulira kyono ne Somalia wadde erimu olutalo ne wane waffe yingira kola byoyagadde kafeero nga tuvuddeyo njala tutunuulire osajja ku lutandika okutegeka ebivulu buli muntu abayimbi baziyita launch nti omwaka guno ngenda kutongoza olutambi lwange mu comedy kati namwe mukola oyina kye bayita omusekeranyuma omusekeranyuma era nebaza abantu abajja omwaka guli kuba ne mu bifaananyi bakuba abantu balina omuze basula flexible ne bamukuluka kensa tebassaayo nga shejjudde naye kasiteekusala Matinga ateekayo sula flexible balekawo byomoji obusekkale essanyu bayimbi kyekiganye ne gundi yaffe okukula industry wano tukola comedy kubanga ba international artists bwe baleeta wano bafiira ku stage kizibu okusesa omuganda Buganda is the hardest tribe okugikulakingira jjoko neseka kubanga bakenneka baviira ffe tubalaba mu bapima ne bwokola ekirungi daga kati waliwo abagala kubanga I do good jokes bwokola bwe munati abamudde kotabwe munanga okoze bulungi temuli Bob Wine temuli mu 7 naga aganero waliwo ekibuze kati audience aba Nigeria baba kibawagira gundi za kuchovola zikula kambuze omusekera nyuma kitegeeza ki ngalabi kube evugira information inafuluma nafulumire babe eddobozi gwe musekera nyuma ogwali yali 21st century book lwadagada kati ogwali no Kampala's annual festival Luginika Kampala's annual laugh festival Luginika super Dr. Tia Mali mudu nene tugenda kwambala ebitusinga obunene jangu n'omukyalo omunene jangu na bona bagwe tolina kinene tojja jangu n'omukazi omunene jangu n'omusajja omunene jangu n'ekisaati ekinene bigaye ebisesa bikuwe over comedy kubanga ekyenjawulo ku luno omusekera nyuma is a production is a production ebeera mu Dr. Tina bigaye ebisesa ebirala bingi lulina batulinga n'abasajja ku stage nemba wangu lambi obufuzi omusekera nyuma gwe no season yakumeka yakubiri kati ngenda kubatulinga n'abakazi abatalina abasajja 5 ku stage sengana ntume Leila Kalanzi ne Latifa we ne sengana ntume ne Latifa Leila Kalanzi Jennifer Full Figure Rebecca Jingo tayina musajja no ya musajja tamfunanga tugende tubatolinga mbyobufuzi ku stage ne production ndalanga bwegenda okubeera kubanga lwaki abantu balina ensonga bitwala ebiri okujja musekera nyuma nze ndi product ya Simba tekulaga mukono gwekozesa tomanyi Simba obekozesa kono obekozesa ddyo tomanyi ate kyo kyekisinga obukulu mbulanga omusekera nyuma guno ogw'omwaka oguwedde waguteekawa kula Bonita ogw'omwaka guno era kula Bonita ndaku z'omwezi nga 4 October lwaki tokyusizaamu mu venue neddala Bonita is my birthplace hometown waliwo abantu abakola ennyo ku National Theatre
waliwo abawulira fine ng'akoledde ebivulu by'amabaala kaninga otosipa nefe la bonita we are born at la bonita so it's very easy for me to invite somebody to come at la bonita because it's my hometown so bova ku la bonita oddawa egenda kubeera emu yokka show nyingi kati njagala eno njiwa attention kubanga waliwo ekintu ekiri mu show kati nti abantu bambi bajja mu bungi kuba musegeranyuma kugenda kujjuza nze siri mulogo nsaba Katonda ngenda bakolera bulungi nate ansaba ne Katonda abantu bajje October ngenda kuzo mwezi meka nya balasekera nyuma season 2 so musekera nyuma Kampala's annual festival Ginika mudu nene tujambale bitu nawe jangu mu court ennene Dr. T amale mu over akuwe over comedy nebigaye ebisesa bo saga nokusaba owai omusekera nyuma ogw'omwaka oguwedde kyekyabulamu kyoleta mu guno mwaka buli lunaku kyenagambye nti kyangu kwana muko omusajja kuba mukazi wo omukwana n'omuteeka ewaka okanya kumugulira soda sukaali ebintu bya fridge n'ebyokukozesa ewaka bw'afunayo omuyaye najja amusitulako mu bbanga n'amuweera kapeke mu bbanga bw'atyo yamukututteko buli lunaku luba n'ebyalo buli lunaku luba n'ebyalo ebyasisa abantu omwaka oguwedde biyinza obutabasisa mwaka guno but omuntu alina ensonga mpitirivu okujja musekera nyuma because it's a new production nze saagala abantu kufuluma show nga baga nti anabatubbye kuliko abayimbi bagenda okwerekerako tetwakozesa nnyo bayimbi kuba abayimbi abo batawaanya lwaki abayimbi ye muntu labonte ekola kufa ku ssaawa 2 paka ssaawa 4 omuyimbi ojja mukubira gambe ndiwo wansi kunyambuka ng'ali lugazi atuuke ssaawa 5 nga bagadde abatawanyiza obwongo abamenye n'ekyokubiri okuteeka abayimbi ku show kita kabonera akalaga nti comedy atandise okunaabuka kyokka comedy asobola okuyimirirawo ye nga so kiba kitegeeza naawe abayise teweeteeseteese kati njagala abantu bajje batunulire production gye tugenda okukola ejja kuba ya ssaawa nga 3 mujja kuba mu bizonto mujja kuba mu foolish class mujja kuba mu Dr. Tiga battling mu politics mujja kuba mu abaana abayimba kubanga simba batutendeka ebintu bingi we have masters with southern techniques. That's good. Omuntu ajje emitwalo gye 35 afulume nga gisanyuse n'ekyokubiri nsaba Katonda Katonda yawa abantu okukola ekintu ekirungi obeddogu nezinze siri mulogo ndi musajja mulokole. That is good. Lastly nga tuwunzika abantu boogera ku kigambo travel nti omulimu guno guntambuza amawanga watambudde mu nsi ki sina nsi gye natambudde lwaki toyina katabo obulamu walobaddeko nga mutambula ne Bedwis ne mutuuka bamusalira ye nalaba gaapu n'asala genosikatiramu olusi n'okuba ne makati bwoti n'oddako emabega buli omu alina obudde bwe nina emyaka 26 singa mbadde n'emyaka ng'ejja nadduli singa nkaaba sitagenze mu yuna bonna abagenze bali mu retirement age bali ya pension Madirat mukulu ate Madirat yali asinga Kiko obuwanvu naye ne Kiko buluwo yambuka kibaluma Kiko yaluka mu namubwati namfulanga naye lwakuba ate nze ondabira nekyenjawulo kyenna naye kiraba abakyala tebalina okujja balabe nze ngwano waggulu ninga fresh kid naye wansi pale ninga nina lose walokozo external mubiji Ibrahim Kasage manya gange enaku z'omwezi nga nya October Theatre La Bonita Kampala's annual festival Ginika mujje mulabe Dr. T amale I'm a servant of this nation kubanga chachi yange esabire gwanga nsabira abantu bonna ne Bob Wine nga mutaddemu kuba mukulembeze ate simuvuma by the way n'abavubuka nga tumaliriza mweyigirize nnyo ekintu ky'okuwa abantu abakulu ekitiibwa abantu abakulu kikulu nnyo kino kiri mu Bible omanyi obulamu bulimu ebyama batusomesa ku chachi yaffe nti if you don't see if you don't know you don't see and if you don't know you might lose your head tonese nabulya okutumiddeko nnyo abantu abasinga baluzinze emitwe gyabwe lwabutamanya obadde okimanyi nti n'okuyomba ne mukulu akusinga obwo brother wo okuyomba kubeerawo era osobola omuvuma n'omukuba n'ekikonde neddayo omwetondere kubanga mukulu oyo bw'otamwetondera obukulu buva eri Katonda
teri bukulu butave Bible egamba bwetyo otyanga kitaawo n'ennyoko etteeka eryo litambula terikomawo kubanga it's even one of the shortest commandments but the widest commandments kubanga otyanga kitaawo n'ennyoko taatawo ne maama wo yaani si be baba kuzaala bokka era tugamba nga onkuba gonzaala n'atakuzaala kuba omuntu akuyinako obuyinza obudde obwo yabeera maama wo oba taatawo kabeera ndiroodiwo oyinza okubeera ku nju za landiroodi asinga bane nga landiroodi ng'amanyi n'okwerabira emyezi gye wamuwa naganzi tewaginsasula tolina muvumamba kasajja gwe kalaba obwavu obukuloleka n'obulogo nno kasita okuba mukulembeze is a landlord mukulembeze akiikirira maama wo ne taata wate maama wo ne taata obakiikirira Katonda oba ovumye Katonda ogenda kunyigirizibwa mu baana bo mu maaso eyo oba mu byenfuna kubanga bwonyooma onyoomebwa bwobba obbibwa bw'oyenda kwendako omuntu yenna ndaba ng'olina mukulu wo gwayomba naye oba sengaawo n'omuvuma yesu gwamuvuma mukubire kasi mugambi papa amusole owaaye nga tuwunzika ekisemberayo ddala gyoko ki gyokyakoze n'ekuleetera ebizibu era wali oyogera ku ani oba wali ozannya ku ki gyoko gye nakola nereeta ebizibu yali gyoko ya wala nsi amazima either nekutwala mu kooti oba nekutwala ku poliisi oba nekutwala okubitebya gyoko gye nakola yali twali kumpewo ne sayimo neŋŋamba nti bamafiya bazibu Museveni yagamba nti ku Keetaano bakubeko sekandi kubanga akoledde Uganda ebirungi bamafiya ne bakubako ezzike mukama wange Sendagire ajja n'essimu ngadduka ng'erina gyevudde eyo muganda wange okuvaayo era ubwolobye eyo tewali wangu nga tulina obbannyonnyola bamafiya wayogera nabo bamafiya nti mu Uganda tuli mu mafiya telina mafiya tulina ki bandits kibanda. Mafia is the person who organizes a crime, a bloodless crime and a harmless crime. Mafia bava Italy na Russia. Italian mafia. Mafia so gena na hacking a bank ya Tropical na bamusendeza sudde billion yes gwe kikose zaawo. Hey. Eyo muntu okwata essasi nakubabone na mbako milioni 5. Oba mu government ne bayiyayiye ebintu bibera mu government ebikigwawo gwabo. Abatewa ba mafia, aba bandits babera Colombia, Peru, Brazil, but mafia. So Idris omutaminga ngachi mafia bandit. Hane Idris mafia. Idris akubera ebigere bibiri maso. Idris olaba no mulambo gwe Idris. Obanga anti guli mugwanika wano. Ngenda nyambadde masiki. Obanga ensawo zonna nzijje mbuli kimu. Oyo omu tone senabulya mafia tone senna nte y'abaana ekibuka ekitaluma era omuntu obulungi okufumbira mu nsero tone kiza kelementi baana babagagga bakula balya pizza empale eyo nafu empale eyo so is a mafia we bandit yali awo wanayinchi oyo wanayinchi falukulubwama kyana kibi ay bazadde baga kyana kyanga mukirabe ekyo nekigezi ikigezi mwakyafana nekitawo waje ekyo kigezi so boto butambuza media kyama kyange kusaba sinatuukira siri mutuukirivu nengenda ku church buli lunaku nenyiga kubanga learning is a process yenayigira okurespectinga abantu nenva mu ebintu bino bibiri abantu bajja kubibuuza the worst experience in radio and the best experience in radio. Best experience in radio esoka worst kwe kungobe wabo jingo. Best experience in radio. Best experience in radio kwe ye which ye natuka ne tukwatagana ne oyo kidomole ndawusi which je twala katukoledde. Best experience in TV on TV. TV sina ujenjukira nti no best experience. Worst experience mu TV ko TV. Best experience mu TV waliwo twakola joko, ki? Nali emotional. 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 Emotional.
olutajja kumpewo ne Saimo twalina betuwakanako mani tuwakana nnyo ne Saimo Semwogerere ku byobufuzi ne tujja kumpewo nga tetukwataganye kati tuva mu comedy nefuuka real battle nga tukayana on TV. So politics so nemulabira ddala nga muzibu neŋŋamba kuba mu bulamu bw'ensi eno Katonda ajja kumbuuza ebyobufuzi bye nali nesizaamu nakuyamba n'otuukaawo okudda mu byabufuzi anti wulira buli muntu alina kkubo ly'embulamu waliwo kye bayita wiiru in fact abantu kino kyekisinga obbabuzaabuza bwe tufa naddala bannaffe abasiraamu bagamba Allah bwageze si buli kimu nti Allah bwagera lwaki ye Katonda yatonda eggulu n'ensi tewaliwo ekibaawo nga tayagadde yaliwo waali naye yalibeerawo naye ekimukomako kiri eki wiiruyo okusalawo yeyo choice ey'omukaaga omuntu gy'alina embwa gyetalina kubanga Bayibuli egamba mu Genesis chapter ey'omukaaga awo nti abaana b'abantu bwe beeyongera okwala empisa zaabwe ne zoonoona Katonda ne yejjusa okutonda omuntu n'agamba omwoyo wange tawakanenga na mwana wa muntu emirembe n'emirembe. Amina. Gw'osalawo otandika okunywa segereeti n'akulwaza amawuggwe n'ofuna kansa n'ofa ku myaka 34 Katonda n'akuga nti nguze leero nze badde nkusubira ku nkaaga kumbe wanywa sigala. It's your will. Smoking. Era omwana bw'abeera muto gw'obeera omugajja mugende munaabe ne bw'akula aleeta omukazi nga nenga tewandiwasiza bakyoli nagamba manze gwenjagala it's your will. So abantu bakwata amakubo gaabwe amabi oba amalungi kyokka ate waliwo Katonda yasalawo ne si buli ekibaawo waliwo ebibaawo nga wiiru y'abantu kubanga Katonda ekimukomako n'azinga emikono bw'ati kusalawo. Thank you. Wolokoso Exonosos Miyuji enaku z'omwezi nga 4 October omusekera nnyuma Theatre La Bonita Kampala's Annual Laugh Festival ruginika kuyineko manyi okujinika bajja kuseka muganda wange. Thank you. Ibrahim Kasagemanya ganjala kubanga mbasibula nenga sinabasibula nebaza team yonna Chiza Clement Idris Lukwago Tone Sanabulya Mugoya Daniel Laja upon yourself abantu abatulaba mwenna across the whole world. Thank you so much. Omulimu gwomukola gwa tendo tweyanza nnyo tweyanzege era wano wenyine sigenda kubanga nsukawo kamba sibulire wano tukwatagane omulundi oguddako tweyanza nnyo tweyanzege mubere bulungi mweraba. Tweyanza nnyo obuddebo ebyaddala nange mbagadde nnyo ozaako ki kyekiddako empewo nga bwegenda ensi eyina empewo nnya bw'ozikozesa obulungi zikutwala ewalungi bw'ozikozesa obikansime yagijjayo bulungi bamubuuza what are you going to be in 5 years koye naganze simanyi bw'otambuza obulamu obulungi ojja kuba wooteekeddwa okuba bwe naabuzanyiramu nja kuwunuunika mbule wabula Katonda atuwa talenti nga bw'ogikozesa obulungi kubanga Katonda nyo jo bano abaana abaali wano mu Africa Cup of Nations abaana abaali basambira Burundi kuliko Berahino ne Bigirimana basambira mu Premier baali awo mu Kisenyi obamanyi baali mu Kisenyi nga basambira akapiira abaana abasamba omupiira batugamba aba sports batugamba nti abaana abo byo Bigirimana n'oyo Berahino baali bakolera awo mu Kisenyi nga bakulira ne wali Makinde basambira nga akapiira ne bavaawo ne bakosa bali Bungereza Chameleone yalina chance okuyimbako ne bali hana naye waliwo embeerabeera ati sibano zibeeretamu kulwanira mu mabaala tuna ebintu bitwokozaakoza kulwanira mu mabaala kukula kuluntuntu obutali makulu obuntu obwo ne butusiba emikisa ne tuteeyongera Wolokoso Exonosos Miyuji Ibrahim Kasagemanya gange mbasibulidde wano nga mbagamba nti atandaba ku subscribing kindly subscribe now for latest information regarding all your celebrities mu ggwanga Uganda East Africa world over mubeere bulungi mweraba tweyanza nnyo tweyanzege. Thank you. ebyaddala nayongedde okwagala sumula akasente kafe